mwaka ogusembayo okukyuka kakati waze ebibiina ebipya ekimu ku bibiina ebipya ebyayingidde bakiyita Democratic Front ekimwendi era nze nakiyingiza ne bwe naali badde omu bwenti era bano omukulu ono kati alina obuvunaanyizibwa luli abadde talina nnyo maanyi kati agalina kuba ali muteeka kati alina obuvunaanyizibwa ffe abaddiye ffe tuwa ssente alina obuvunaanyizibwa okuwa balukwago ssente PFF kuba kati bano balina ababaka 10 balina ababaka si seta wadukuna kuvunaanyizibwa ffe kutuwa ssente wa iPod atalina buvunaanyizibwa era nja kukyogera ojja kwogera ebibyo ojja kwogera ebibyo uliriza n'omukulu lukwago kyabagamba kifu mukulu lukwago agezaako kugamba mu electoral commission uliriza anti nekaze ojja kunyonyola ebibyo tokyasobola mukulu lukwago takyasobola gana tasobola kuwanikira iPod eri muteeka si eri enkadde eriya ye yagisoma kakati kanjimunyonyole kamunyonyole byasoma iPod eri gyabadde amanyi si eno eno kaseyaze muteeka olina obuvunaanyizibwa actually mukulu gwangu w'amagezi yanguwa wiiki eno ogende ku ofiisi ya iPod era ogiwandiikire biri byogamba tebikola bano bali muteeka luli nze mbadde nange esobola kuwandiikira iPod kati eri muteeka yayingira muteeke eteeka ffe twaliisa ate nayo pulezidenti alisayininga kati okyasobola kutunulya iPod kakati ekibiina kye bayita PFF kyayingidde mu parliament ekibiina ekirala bagiyita Ecological Party kirina omubaka omu Muhammad Nsereko nakyo kyayingidde mu binaweebwa guno omwaka tusuubira ssente era tusuubira nti summit erina okutuula mangu etereze ensonga zino katonyi ku summit bwe beetudde Dr. agirambuludde bulungi summit yebeerako abakulembeze b'ebibiina summit yebeerako abakulembeze abamu babayita bapulezidenti abamu babayita bachairperson omukulembeze tayinza kugaana n'asindika deputy we omusajja ali mu bayibuli omwo bamuyita Yobu yagamba nti kyenatya kyekyantuukako kyeyatya kyennyini kakati kino kyemubadde mutya nti omukulu lukwago alina okutuula awo ne pulezidenti atudde wali kyekigenda obbatuukako lyeteeka oteekwa kutuula wali mu samiti akulira ekibiina oteekwa Kyagulanyi Ssentamu bw'abanga anaasigala nga yakulira NUP alina okutuula wali ne pulezidenti Museveni n'atuula wali n'Empuuga n'atuula wali akulira DF bonna kubanga enambika yali yetteeka kaakati mukulu Mao gyali aleeta baziyita regulation baziyita regulation kati bwe mumala okukola etteeka obuteeka obutonotono obubiteeka mu nkola bujja kakati mukulu Mao akaleeta kakutuula awo mu ssaako muteese nga bapulezidenti b'ebibiina temulimu bwe yabanyuka era buli anaafuna ssente zino oteeka okuba nga mwatudde wali kati ekyo kyembadde mutya neze sikitya kubanga siri president nera sikirinaako buzibu era enkolero oza mbu otuula wali n'omulala n'atuula wali ovaawo okyuse obeera munafu nnyo tuula obutuuzaawo kukukyusa kati tusuubira okulaba abakulembeze b'ebibiina nga balina bwe batudde bateeseza ensi yaffe Uganda eyo yemu ku ntandikwa okutambula olugendo bulungi kiri muteeka otunule bino bye nabagamba nga nti twogere ne President Museveni ate abasibe nemwefuula mukaganyogedde sakiririko kakati njagala kulaba omukulembeze omu ng'ayogera n'omulamuga nti abaana abaasibwa emyaka 4 bali mu summit tubate waki tebateebwa oba tebateebweddwa nsonga ziriwa kati ekyo kikola eri mu summit eddakiika zizino ziri 8 demokrasi agenda na dialogue demokrasi oyo kanabadde ngamba otherwise oba ogenze mu byantalo ajja kwebaza honorable Asmani Basalirwa kubanga kinyoza Asmani Basalirwa bebaali jemu yakiba ino okulembeze ekyamaze okuza ssente yakireeta baali mu nnyonyo n'abuuza ono Kyagulanyi n'ayimba tasobola kuyimba
yatali mukuyiba nja kwebazani basalirwa kwa yaiti kirowoozo kyo muze ku ssente ono agenda kutuula n'ono era omugenda ngayogera yagamba esawa etuuse omanyi mpindwa nabadde ayogera omanyi ku samiti president yenyi totuma bwaba Bobi Wine tayinza na kutuma muwanga bwaba PFF Dr. Besigye alina kuva mu komera kuba yerido wokunti kolodi meya wali wano nga executive chairman Besigye jana kuva mu komera munatuza mu iPod munagituza mu ne wataba president executive kali president kakati nayenze kambabulire omulama gwa iPod ensonga bbiri madam observations mbazayo ku mulambo nga bano bichemba singa bonna bano okuja ko nawe nkikusimba obadde ng'olaba nze nali memba wa iPod mu kugitandika nze kubali wano tewali yagenda Ghana nze nagenda Ken Chams yaliyo ngamba abali wano abe naale mbasi bakikirwa Daudi Migereko n'omulala sijjukira kakati bano abayogeddeko ono mukulu Serwambala ba Netherlands Institute for Multi-Party Democracy NIMD biseere biwaliwo abasajja babiri bamuyitanga Shaun omulala Prosper Shaun n'omulala Prosper Shaun yalwawo nnyo wano n'afuuka nga munnauganda naye Prosper n'addayo naye ng'ekyatutwala eri yagenda kakati nga batugamba nti tulina success story ye Ghana manyi Ghana mu bamuzi be yowetulu eri mwaka munyenya ku democracy nibagamba democracy wa ne history ya Uganda efananira ddala ye Ghana kubanga Ghana yalina Jerry Rawlings nga jenu maje nga bulaba Museveni yalwana n'awamba government ne bakola kusemateeko ow'ekyenda mu ebiri ng'agamba ebisanja bibiri Ghana guni nayagala amukyuse Rawlings ne balwana mu 1994 bano ne baboycottinga elections opposition yonna okutuusa n'abagamba nti awangudde naye nga Pyrrhic victory nebagamba nti muli makulu nebagamba kakati kyetuba tukola tuteese tuva tutya mu military government tugende mu civilian government awe yaleta kufo oluvannyuma naye Netherlands Institute for Multi-Party Democracy yali nsaale mu kyo ene yaffe eyajja wano ne bavaamu ne demokrasi olwaleero gwe benyumirizaamu alese batamiruzi kati ba Mahama yajja n'addawo baani bonna ababaddewo nana kufu n'abalala kakati ne bagamba ne Uganda esobola okukwata ekkubo lyerimu tugende tutandikewo ekintu kino tuteese tuva tutya military government tudde mu civilian rule ne tugende Ghana era bwe tukomawo wano 2009 2010 ne tukkaanya nti tukole ekintu kye bayita interparty organization for dialogue nga tukiwadde emyaka 5 kubanga eri process ejo 5 sikina na kuba mu tteeka just ndagaano ya myaka ejo 5 kigwewo kiveewo tuvenga tukyuse ne tugamba bannanga badaaki mu abago ekintu kino kinaasoboka ne bagamba lwaki mwewoweezi muba negative lwaki oweezi muba muba pessimists abali awo omanyi medi okugenda mu kintu reluctantly nosonyiwa abasiramu banansonyiwa twazuukukanga okulya eddaaku nga tuli baana bato kati mu bukulu kiryoke ne mu buto nga bakuzuukusa okulya eddaaku ng'owulira okaluubirirwa n'olyanga ozibiriza bwoti olira mutulo ne kino ekintu nakigayanga ekya iPod nga ngaayiza mutulo ng'azuukusa okulya eddaaku naliyo eggana naye nga ninga alya eddaaku ng'omwana kati nsobola oddirya ng'omusajja omukulu naye ng'omuvubuka abaana mbano mpindi abimanyi kye bitegeeza ebyeddaako naawe medio bimanyi kakati nvuddeyo eyo ne tugamba kati tukiwe benefit of doubt nali Shadaton ejje ne biseera ebyo mu gavumenti yaani y'opposition eyakulemberwanga lead of opposition yaliko Ogenga Latigo nze gwe baawa omuvunaanyizibwa kulemberamu amendments ne tugenda ne tutuula ku Serena Ekigo ba Agustine Ruzindala abaani ne tukkaanya nti bannange tukyuse amateeka bwe tuti tukyuse amateeka g'ebyokulonda bwe tuti tukyuse bwe tuti ne bwe tuti ne bwe tuti ne bagamba nti kaakati gavumenti yebe ebireeta ne bagamba
government si ejjo okuleta amendments zizo tuvuga ati tuzikanyizaako lwaki simwe muzireta ebiseera ebyo prime minister yali Professor Nsibambi yalinamu kagudu wiru n'agamba Attorney General Kiduma Kubuya n'omumyuka wa Gundi Adolfo Kiraka tu parliament kyekibagaana ngammwe okola amendments zino ne bamugasa oko je tutulemu akaffe agenda okudda musajja wattu nga akalikirira ng'ebyovu manyi yali musajja nga bwakwata omuzindaala ayogera naye Apollo Nsibambi yasirika bwati n'agamba Lukwago tukanyuza kati gwogenda okuleeta amendments ezo ffe tuzikirize abo n'entandika okusimeringa emmese ngabe waliwo emmese envundu wano nti ani agenda zireeta nti opposition lwaki mwe temuzireeta oba tuzikanyizaako ne bagaana ebikwatagana n'amagye gave mu parliament ebikwatagana n'electoral commission okugikyusa ba representation to advertising tutyanga tu benchmarking ze wangi nnyo ebekenya bibakola n'ebirala sijja biddamu lwakadde ngenda okutuuka wali ku parliament nga byenasuubira era byebiriwo speaker yali sekandi ananjulira bwe ndaeta amendments neŋŋaba nange zizino zitukanyizaako tutandike process ezituusa zimukanyizaako wano parliament tetukanya ku bintu outside parliament mwabikanyirizaako wano nagamba ebyo byammwe wakati mmwe abopposition ne bali aba government ate singa mubadde nga mwakanyiza kyali badde ng'eno yabireese lead of government business oba Attorney General naye ate kati bw'obireeta ani atali mu gavumenti nemugase bwe twakanyiza nga Lukwago saagaluddemu kwogera ku bye mwakanyirizaako bwe wa parliament kati nze nkubulire byaliwo n'aŋŋamba ekisembayo ebyo byonna mugugu nganyira bifayiro ebyo compact of reforms n'aŋŋamba ebyo kati ffe parliament tujja kuwuliriza naye birifaringeko nga yo talking points talking notes awo ndakoma okutegeera nti bye tukanyizaako ebbanga lyonna bye bataddemu ssente kati bye zifuuse talking notes fast forward emyaka 5 negigwako nga tetulina mulama gwe tufunyeemu era mu talking notes nyina bwa amendments bwe nalwana ne buyitaayitawo butono ba agents baffe batuule ne ba presiding officer waliwo no Kampala Central at least nze ke nafuna mwaka tono ukanti polling station ezalinga ddala mu State House wa 7 zidde bweru simanya mu barracks zifulme naye ne baziteeka ku kota gadi n'ebirala babiteekanga baziteeka ku kota gadi naye sikale kama bagano biteeka mu nkola summit view ne vayo ne kawas ne mu State House ne bazijja policy ne mu State House eyo jola wali abalunzi abamanyi ga dialogue uliriza wali yenkubibira kakati ne batabiteeka mu nkola abasirikale ngenda kati nga area MP wa Kampala uliriza kamaliriza obudde nyirabutono kanjogera obudde nyirabutono ne maliriza nga ngenze mu kooti bwe ngenda mu kooti nawaba nga baganyo biteeka mu nkola yolokamba mwine n'asituka nga yabili principal judge najja netugenda ku buli polling station natandika kuba naye mmeza principal judge imagine akuba mmeza bano bateeke mu nkola parliament kyeyisiza ne balema kakati netugamba iPod ewanyi waawo emyaka 5 bwe gigwako ebiseera ebyo Dr. Besigye mu 2012 amaze okuva ne bwa president wa FDC reluctant nayo negiza bujja emyaka emirala 5 bino yonde bugamba negenda paka 2020 kakati ne bagamba bwe gusembayo okugiza obujja endagaano netuluuza nti biwedde kakati wetuli wano bagifudde permanent ateeka owulidde Lawrence Dr. Lawrence ng'agamba nti baatuuka 2026 katugikole tutya tuwandiise ng'NGO company limited by guarantee olwo bavudde ku mulamu ogwagendererwa dialogue ebeerako time neggwa kakati ensobi gye bakoze wenjijja wano balema okugiwandika nga NGO bayagala giwandika nga company limited etakola business charitable organization ne bagenda ne bagamba nti kakati bagenda kugiteeka mu tteeka ensobi gye bakoze yeno nga ensobi obuzibu we buli beesanze mu katu nga waliwo National Consultative Forum waggulu eyo tuyinza gijjawo erimu ebibiina byonna era olwaleero n'agimyuka ye nuupu
akiikirirayo yani ye Katana treasurer waabwe tebajuwakanya naffe National Consultative Forum tugamba nti yes eyo terina buzibu ebaddewo kati bano katonyongo egalwe ekino kiri mu National Consultative Forum eri mu Electoral Commission teka kiki ati uliriza twala National Consultative Forum ye political parties and organizations bili mweta obera member okwalifying up to level mu iPod soko likawo wenzija nti luli bweba no made nzikiriza luli National Consultative Forum bwebadde era jo lwaki ntuufu nti sente ez'ebibiina ez'omuwi w'omusolo bwe bakola appropriation in parliament ogabanya omutemwa baguwa Electoral Commission kuba ye managing ebibiina neba wamwe Electoral Commission negabire ebibiina ekyo twali akinako tabu naye iPod teina kakwate ne Electoral Commission terina kakuliriza nzija nti uliri wenjijawo bakoledde ensobi wonna we tubadde nga iPod teina kakwate nani guli ntegeeragana ya gamba nti ati kyenjagala okujjako era uliriza era kanga nzija wano nga njo nabo bakoledde ensobi njagala okumenyawo kiri kyonna kyebadde bagamba nga tebanakola ka amendment kano nti iPod ezeggaba ensimbi ekyo si kituufu nti ewadde abanuupu ewadde abFDC ewadde iPod uliriza appropriation ebadde ekolebwa nga sente baziwa Electoral Commission era nga vote ye controlling Electoral Commission uliriza parliament yekola appropriation parliament newereza ku Electoral Commission Electoral Commission newe bibiina iPod nga teina na account nti zisoka ku account ya iPod nezigaba kyekifaananyi kyabadde baagala okuteekawo nti aka iPod ina account negaba ekyo si kituufu ekituufu nti sente zaayita era nze nali mu parliament nga tukola etteeka nawano kanyinyonyolewo katono ewataali bwenkanya waliwo enteekateeka egamba nti 50% feye proposal gye twaleeta 50% yes mubili mukumi nga tuteeka etteeka lino erya political party finance nali shadato geno bili mukumi nga tugamba formula ebeere bweti 50% ya sente zonna bwe babumbye 35 nga bwe ziri ebeere kamkinyonyole ebeere pali pasu kyetuyita pali pasu owuliriza 50% ebeere pali pasu pali pasu kwe kugamba nti buzifune kyenkanyi n'ebibiina byonna oba biwandiise oba kuba birina okula then 50% pali pasu 50% eddako yebeere ebiri best ku numerical strength ye proposal ne bagigaana nga bano baagala kutwala lion share kubanga era prorata gye bagendamu kakati etteeka libaateekawo ne lireeta eyo eya numerical strength kati mistake gye baakoze iPod tebagifudde statutory body nga bwe baliyimba bano iPod eyasigadde statutory body National Consultative Forum lino etteeka lya Nakuto Ekaramoja bakoze ensobi iPod bagigambye nti meeza wansi wa National Consultative Forum gye bayise organ meeza so bw'oba ne meeza teyinza kuba ate ey'okuntikko nga principle gye batuula ku meeza nti oleete president w'ekibiina nga Lukwago owa PFF oba Bobi Wine owa NUP nti ate atuule mu organi emeeza si statutory body si corporate body emeeza eri wansi ate wa National Consultative Forum ate nga National Consultative Forum abakiikayo be ba secretaries general kati atuula waggulu ku National Consultative Forum ekulembera wonna katugeze ku kibiina ekyaffe yali badde Ssemujjunga yatuulayo Nupu yali balubongoya kakati ate eri ekiri wansi wa National Consultative Forum kyetwala ye iPod gye bagambye nti batadde bawagizeyo akameeza iPod Council of Ministers uliriza neka sekondi waliwa kano ka iPod eyo mistake emu eyokubiri iPod teina corporate status. It's not a legal entity. Kakati tesobola kufuna appropriation. Tesobola kufuna sente kwa akaunti yazo nezigabanya. Exactly. Kakati ekisembayo